bulungi jangu wachiri webale tata yo what's up people nze Chris Evans kawesi mwatagadde chiriwo chovola banga city day abantu bebusika busika nemirirano gamba x20 Chris Evans ajajangu no mwagalwawo jangu no mwanawo eh show egenda kuba ya manyi nyo wano wenyini mu club 791 eh club 791 nakuzo mwezi abiri kuruo kutano omwezi guno gamba munon Chris Evans aja zake anasinga yana kutwala wande kanga wono sulayo ndekandeka got another lover hey ngenakuzo omwezi abiri kuruo kutano ngenda kubera namwe club 791 wanowe nyini lindirira bitusinzira tukola mumasa abatulaba mumasa waliwe bali Mpozi, zene chilala, zemonsi, singa kwa ringi la kweba za kato, na zevindi vye musa, vye narindo ozako. Mkama? Vye narindo ozako ngo mtu. Ati na no bacha? Nembifuna. Vye waliolo ozako mkusaba? Siku saba. Nenga singa mkama nyamba, nenzimba kundu ya mategula, na jizimba. Ola wa manjiga mkama? Ni ngamba singa mfuno obusobozi ne nezimbira ntana singa mfuno obusobozi ne ngula ku motoka akati nze ngula mu bwanga kakuze ko mzee ngagale chintu echi saba sajja asime akwenye chitibu obwami ne mbadde nyala kubuza okugule motoka nokuzimba ntana chiribwe chaso Asoka ntana. Ntana na jizimba nga kumi. Ogo kusaturu kumi. Biri kumi. Ngolo chichenye? Kweta jekela kufa. Ngolo kane njigula biri kumi nyesa. Ntedi. Kati obuzi mububu sanga wa. Omuto kupa ni ntana yi. Awa iti bichichaka nga abantu esho. Kijakangira ddala abantu. Amayi bachi kibanga. Abana bachite. Abantu bayina bwezi kajangu. Abantu neche bamanye kisoboka. Balabange kitasoboka. Ninga mu nsi bintu bingi bibalabange bitasoboka nga tugwanga ya kusoboka. Era nze abantu bingi. Ebibatawanya naddala katugeze nga bannabyabufuzi balina embeera gye bateekawo nga balabira ddala tewali lunaku lusobola kukya ng'amannya gaabwe tebakyagoogerako ne balowooza nti ensi esobola okumala emyaka bina nga bakyayogera ku mannya ago kati ekyo kye kisinga okutawaanya abantu ne bafiirawo obufiizi akati nyinza okusinziira we ndaba nti abaatandikawo obwakabaka bwa Buganda be bantu bokka bendaba abaali basimye omusingi omugumu okuva mu 1224 baateekawo olukiiko lw'abantu musanvu ne lukola paalamenti oba okuyisa amateeka aganaatufuga nga na katikati emyaka 10 mu 9 Mumunana. Ngambe emyaka lunana mukyenda munana. Kitutagoberera. Kubanga ovanga ku Muganda. Nze nina amashiga mu rugave mwenzalwa. Tulina amashiga 17. Nayo oyita kasoma n'omanya nti oyava mu siga lyavuga emigadi. N'oyita Magala n'omanya nti oyava mu siga lya Natige Magala. N'oyita Simoge n'omanya nti oyo ava mu siga lya Kinyuya. Ya gere ganda kati omuntu ayawula amannya n'ayawula ebika n'ogamba nti katongole wante n'agamba nti kaweesi wante ate kaweesa wafumbe tukwatagana namagembe wa mbogo namugambe wa mpeewo namugambe wa njaza niho gatwalagana naye nga osobola okugakola ki ogagye bwe yanti nyo lyanjawulo kati waba nti olumu abafuzi baffe bafuna ekibatemba ne balabanga
abajja okukomekereza byonna. Sigamba aliko namba abafuzi kati ate ffe nga Kabaka bwebaali baabakulamu baabakyukakyuka okufuna obwami mu Bwakabaka kyetaagisa ti si bitabo kuba batugamba tekyetaaga bitabo kyetaaga mirimu gy'okole Sabasajja asiima busiimu ate bwe tunaagamba ebitabo ng'eyasooka okusoma yasanguka 1898 akati gwe yakuŋŋanti obwami bwatandika 1898 nga tewaliwo buyigiriza tewali buyigiriza ati ebintu bikyuka ekyo kiti kyakulemye ali kankugambe bwe nti nange nyinza okukiza nawe nti ebintu bikyuka naye mu Bwakabaka bwa Buganda bingi ebiteetaaga kusoma ng'ate bikwatagana bwa Buganda kati mbuulira oluwalo mu luzungu kyeki oluwalo ate amakula oluwalo yamani yani lineage oluwalo ya lineage aha ata makula lineage siru ilukulu yeji gachi gachi ba mugoni yeye oluwalo otwale ekintu ekikukata ko kuwa Sabasajja sebo tulina tugende bimasi kati bonganto okufuna obwami wetaaga kusoma kati amakula cheche nolozo amakula sisti sigetu ekyo kyekintu kyebawa omukopi ekyo naye amakula byandibadde birabo byebawa Sabasajja atyokyagala muluzungu anti kati oŋŋamba mba saasoma Sabasajja tasiima kumpa bwami nja bajja kuntuma oluwalo nga bakintumye mu luzungu sijja kitegeera bajja kuntuma amakula mu luzungu olwobakutuma ebufalansa nagala ntiati basiimye kaakati kankugambeyo ebigambo bino era bwe bakutuma ebufalansa osanga kubanga ne Sabasajja ayinayo essaza lye bufalansa ayinayo n'omukiisewo era takutuma bubafalansa akutuma mu bantu omukiise bakiikirira era nga bonna boogera Luganda okyawonye awo okyali ku mulamwa obadde olinawo oyagala okunzija ku mulamwa banaye Magala afebwe naje musibulaba je munsi ez'enjawulo obwe banyuma bali eddala Mzee Magala abantu bo simanyi oba oyinza otulaologa abantu simanyi nange olowooza abantu bakwagala kooti abantu banjagala kobbe bagamba mazima abalaga abalimu okubagamba lwaki olowooza abebbali bakwagala nga we kukino tebaagala kukulabako eyo ensonga gye nagamba luli nti abantu tebanjagala lwakuba be baateekawo obutanjagala kigera kikyuka ko bana kati kyeyongera bweyongezi kati ate tetusobola kukyuka okuleka okweyongera kuba sidde amabega iluminati akyakola lumati ala ate n'abantu okwagala n'obutakwagala naddala abantu twandibadde twagala batwagala naye olumu naffe tubaagala ne bagaana okutwagala kati kankwe ekyokulabirako oyimiriza emmotoka n'obabuuza ne bakugamba abadde yeeraga kati ani amugambye kitwagala okutubuuza n'obayitako naga nti ate abagagga babuuza abaavu kati n'obuuza ekituufu ki kiringa kyambaga oyita omuntu ku mbaga nga kaadi tewamubuulidde bitu bako bye baleeta ne baleeta ensawo ya sukaali oli n'asituka nanga sukaali kyoyo baleesa 2-5 naye nga ku kaadi tekwabaddeko muwendo gw'abantu bintu bako bye baleeta naye awo wennyini embaga olugwa kuba ze bayita wano buntu ki buntu ki n'omubuuza ku kaadi kwabaddeko ebintu nga bizitowa buzito ki badde bakwesomera obubezi naye n'ebintu bibayombya ebingi bibayombya ebitono bibayombya buntu ki bwe baleeta ebingi abaffe maama bali fumbiro abaffe bali wasa kakati omuntu afuna entondo ku buli kintu naye omwewuunya kakati kukyalo kuno empaala yasinga kuvaayo ddi ng'oguza emmotoka ng'owezimbidde entaana yo ng'obaozimbye amategula kuva lwe nasima entaana ne ngula emmotoka ne ngula amategula abantu bambi ba ekituufu bakimanyi banjagala naye batya okugamba abaana baabwe titumwagala okitegedde
Nze era sina kangugamba ebigambo bi. Nze sina kunyaka gwe mpalana. Aha. Nebo beba mpalana. Olwaki? Olwentanayo. Aha. Olwabiri byebagamba abaana baabwe temubanga ono. Kati ekituufu nga tebamanyi kikyendi bakyebagana abaana baabwe. Kati balina kuteekawo mbeera ebankyayo. Era buli akuyitako akutunuulira abavubuka bonna. Kizze kitambula ne mu generation ne mu mitendera egijja oba bali bemwali kati abaliddawo simanyi kye balikola. Ni nga bano abaliwo era te akutwala nga era bw'omulaba bwakulaba bw'ati n'abaana abamu ayitawo ngadduka baamugamba waliwo omusambo awo kati bingi abantu era gibeerogoza. Kaakati nga boolaba era leero kufuddeko omuvubuka abadde abba ne bamutta. Anti nembagamba mwagamba owange entaana ye yamutta awatali entaana ate yafudde ki nkyogedde era ze nabagambanga bwe kibanga entaana yetta abeebunya akabeesimbu kuliko entaana egi abalala bali babafaaki kati neebuuza yafudde ki nga owange yafa ntaana. Abawo atali ntaana. Kino kyebagamba owensa entaana ye yamwesalira. Abagambanga oyo yamwesalidde kuziri entaana ze yabasimye. Akati n'owaabwe afudde ekyenjawulo nti ono mukulu afudde ku myaka asatu. Oba yafiirako 2021 naye tubuuze nti ye yafudde ki kibanga entaana ye yatta owange. Baliwo kukiri banakusima. Ng'owenjula buwenjuzi. Nateekayo mu mata. Si kirungi. Naye lwakuba nti abantu bakifuula ekibi. Embugo wazizaawo ati zaali zeetoolako. Kizizangawo naye nga ngenda zigo. Ngenda genda ebudde mu mwezi gw'omunaana. Ozivugira na motoka paka eyo na yonna. Ate kuno waliwo bakomaga eyo kooki. Ogamba nti singa nfa nga oli Masaka tojja. Nzija se. Kati ate nze anoona ebiri ziika nze nga nze mpya eno ne. Ani watugamba bisigala yeyo. Uwa. Eyo. Siti wamana nobileta wano. Wangamba mubiri bitisa abantu nobiri kejo. Ne dajimu mwezi ya mamunju. Anda. Jimu mwezi. Jimu mwezi. Mkatu kwa gali za ulugeno ulujo gino wino nire mbugozi. Mbo mchanja gali za huwe nari ngeda sime mwanja gali za uwa soka. Omanyi. Abantu ndetse nabazuulako tebaagala bantu bakola ebibajjukirwako baagala kukola bibasuula busuuzi era jjo nali twali tulina abantu betunyumya nabo ne mbaga nze abayimbi bonna bwezoolaba abayimba bajja bayimbira mu bakadde twalinako omulembe nga luli Matiya Luima Vicent Muwonge, Dan Mugula, Matia Kakumirizi, ndoza Nisulaimani Mayanja, beba kube ekintu. Kuvaawo kina 79, 76 kujja eno waggulu, kati ne zireeta Sebatta. Sebatta n'atume ne kusomesa Kaweesa, ne wajja Matia Kagundi, Livingstone Kasozi, basudde, ne bajja nga batwalagana. Era kati ogenda okulaba nti nabano bakulavute era ye sisitimu yeki ekyenjawulo nti muntu ayimbye eki nabali bayimba ki naye ng'olaba nti ebintu bigenda biddingana buki ate bwaba nti tufuna ekizibu nti bannaffe abamu agenda okusangukako nga tamanyi nti yasangukawo n'ateekawo embeera y'okukolimira aliko okitegedde kubaffe kuno kwalingako omwami nga yasingako ennyumba ennungi kati enju zagenda zisiŋŋana kati awala gwalowooza nti yazimba esinga obuki obulungi naye nze olw'okuba mmanyi nti emirembe gisiŋŋana nze omuntu bwakola ekintu sirinaako buki buzibu naye ate abantu byakubeerako n'obuki n'obukyayi ate obutalina makulu. Kale tweyanza nnyo tweyanze ge mukama wange omulundi omulala gwe tuddako abantu baali bansabye tukwate ku nsonga y'okwalala abalungu
Oboli yao. Abalongo tebaba alula. Abalongo bazina bazine. Kigambo si kinene. Kakati, otuba twogera ku kigambo kuzina. Waliwo akuba engoma abatali bazine. Waliwo agenda mu ndongo nga tazine. Oba kubiibya. Ah. Byanja ulu. Kakati gwe kikutawaanya, oyaba kufuuka museego. Aha. Okuzina abalongo. Yes sir. Okuzina engoma enganda. N'okuzina disco. Yes sir. Byawukana. Kibaita okwalula. Baalula nze omwana owa bulijjo. Banjalula we babeerayo lumbe. Abalongo tebabaalula. Bazina bazina. Tukwatagana. Kufuna se. Era babasiba. Abaana babafugika bufugisi. Kati bw'oŋŋamba otya, kati bw'olina ekizibu. Kanti kugamba era kijjeemu. Kigambo kuzina. Kuba kuzina ngoma ŋŋanda, kuzina disco, kuzina balongo. Kikola mu bintu ebyo? Yes, sir. Kati ekigambo byayi. Byayi. Ebyayi. Waliwo ebyayi ng'omuntu yasazaawo empitampi. Omuntu bw'agenda ku kkubo. Obubi bwonna bw'osangawo ebampitampi. Bwe bikala. Baganda ani yatadde wano ebyayi. Nebaayo ebyayi by'okukitooke. Tukwatagana. Kati nze simanyi ky'otegeeza. Nedda ssebo siyinza kitegeeza. Bonna bagambe. Yes, sir. Okigambo kuzina. Tekibangako kintu kye kitegeeza kirala. Kye mwagala kulowooza. Era kati mwefudde abantu abaddira amannya gaffe ag'Abaganda ne bagafula ag'oluyeeyo n'amazina ennabukago. Era ekyo ekintu kyali kyetaaga oba Katikkiro oba bajjajjaffe baveeyo bakivumirire. Omuntu okwagala okukozesa ekintu ng'akozesa amannya gaffe g'Abaganda. Kikyamu. Banabeeranga mbu omukyala nabukalu ayagala namazina. Era tebaayo nabukalu nga musajja. Yes. Linnya lya lugavu. Namakalu ne namazi lituuma bammambe. Kati abantu abalifuula era be bali abaagenda ne bagamba kafeero. Oyo kafeero naye ng'amanyi yeddira lugavu ng'ate akimanyi kafeero wa nkima. Okwo okuvvoola amannya g'abantu kifu era kibi. Kitegeeza muntu butaba na buki buvunaanyizibwa na butabukuzibwa. Okola ki? Okuddira erinnya ly'omuntu n'olifuula ekyeruyeeyo. N'oddira akoze ebitategeereka ntyoloka kafeero. Babeera babikkirira. Babikkirira. Kaakati tugamba ebigambo bino. Teriiyo muntu abeetaaga gwe batasobola genda nga muntu mukulu ne batamunnyonnyola byabo. Balanga eddagala. Omusango eri ali ku nnyonyo nti mujje tubannyonnyola ebikola ki? Ebisingawo. Waliwo ekirango eby'obulamu. Ligamba nti omutwe bwe gweyongera laba omuki? Omusawo. Lwaki nabyo byanaakugamba tebabyogera ku leediyo? Lwaki omusawo ow'ekinnansi oyagala oyogere byonna obimaleyo? Ng'okozesa erinnya ly'omuntu omwana w'oli. Ekyo nze sikikkiriza. Bannabukalu ne bannamazzi ne basigala nga beekuniza bwe. Kati abantu betulimu abamu tebamanyi. Nabukalu linnya lya lugavu. Namazzi lya maanyi. Kati abantu badira ekintu omuntu embala bwe yagize nti oyo namakula. Naye waliwo atamanyi nti namakula muntu. Kakati kiringa era abantu akusanga walidde n'okuta n'ogejja olubuto lwa kimugagga n'omubuuza mugagga neddira mpini. Vuba mugagga litumwaba enkima litumwaba empini. Abantu nabo bakifuula kyakuja. Kyakuyita buli gwe balabya ayina ku lubuto. Eri abantu bwe bayita abagazi. Ne teri muntu gwe bayita mugazi. Nga si linnya lya muziro. Okitegedde? Ne bba abantu olwoba bali mu nsi ey'okubuzaabuzibwa babuzaabuza abantu ne babuzaabuza abaabuledda. Nabo ne balabanga kye boogera ekiki? Ekikyamu. Ekituufu. Teriiyo namazzina. Bo nga bwe babyogera teriyo nabukalu nga bwe bakyogera. Nabazzi linnya lya lugave nabukalu linnya lya maanyi. Nange nakitegedde kiri kiwangambye. Okitegedde? Naye siyinza mbadde sikirowooza bubi. Lwaki olowooza mbadde nkirowooza? Lwaki oba bwe nkyogedde ogambye nti okuzina abalongo kibi nga bwe baba bazina abalongo bakuba engoma abantu ne bazina? Aha, bannange.
Ante umanyi lwachi bwe mutome musinzira okudira ennimi zaffe muzisikize bitategerekeka. Owesebo. Nga mwesi bakuchintu ekitategerekeka. Tukwataga. Njagala abantu balungame. Mamazi si kivumo, nabukalu si kivumo, namakula si mbalabe. Mwambo balowooza. Njagala basi ibulira wano banywani. Uba nyuma dala kuwa tenga mtulaba. Tunafuna yu mwaganya. Mzee isi mwangu wako kwa. Si mwangu wako. Utaku watiko. Mayaba nipatia nyo kungama. Nela tuko mezeo mzee. Nela tuko mezeo mzee. Muganda wangu. Siri yangu. Ne wanaba tuzee munga tuwade yu mwaganya. Tunada. Neso kwa atunga nyo kumsongezi mwove ndala. Aba ntuchechi kufuchochiri nti. Baku watiri nti. Diyo bagamba. Si mwere ya kuvola. Awlo kusoko funi nkiliza. Nisora chola bubutami nga bwe yongera yo wano ne wali I think those nawe nejo itabaku gamba bangamba naye baba bangambira mu kiti kirala kubanga oyogere ekintu nge ride bali nabo bakirapo ninga bagana buganyi kyogera ko kali na fulayo muzira wabo nzo basiri muzira ne ngamba bulire ekitufu atira akwanti bo banafe na darabe dini. Bobango yokera yobutuufu bagamba oyo awalabidde Katonda naye bo bwe baabagenda naddala abalokole mulokole agamba twokyamasabo naye nga teri musamize yagamba nti twokya ekkanisa y'omulokole ate nga benyini be beetwala yabasamize bo bakole batya anti ne bajja ne bookya n'essabo anti yabagamba waliwo bebatagamba. Najja ku kyalo nga tulagiye essabo tulyoke ne mubuuza ndiri kubanze tera bagamba liri ebibima nembagamba liri ane batuukira ku ggwe anti abasinga balowooza ndi musamize ekitali kituufu nze nzikiriza mu buwangwa bwange kati abantu ekibalemu okutegeera nze siri musamize naye nzikiriza mu buwangwa bwange mu bulombolombo bwange nenno. Kati jyo omuntu bomuganti nze sikiza mu dini za muntu oyo oli musamiza. N'omuza kati gwe oli mukatuliki oyina ekereziya wa. Lwaira ne bakuŋŋaanira. Lwaki omuntu bomuganti nze sikiriza mu dini yalowoozaawo nti ndi musamiza. Nze ndizikiza mu kabaka wange Katikkiro ow'essaza. Ndoza kamba gwe wansi omutongole ow'omuluka ow'eggongolo ow'essaza. Ne Katikkiro ne Sabasajja. Nzikiza mu nyumba mwenva, oluja mwenva, olunyiri mwenva, omutuba mwenva, esiga mwenva na wasobi. Nzero by'ebintu era kyova olaba tinagaana ogula entebe. Mu nyumba? Ee. Temuli anti muneesiringiza. Kubanga nze mmanyi abantu ab'ebitiibwa gye ndi mu bulamu bwange balina kuba bana. Be mmanyi abo bansinga nnyo ekitiibwa. Taata wange, maama wange, kabaka wange ne Katikkiro wange. Kati nabuuza Sabasajja ali sirima ddinki ajja wano ekinguza entebe naye naasiima ozigulirawo isha ne Katikkiro ezo ŋŋenda zi yaki ekintu kyokka mu bulamu bwange kyempulira ekimbulamu owekitiibwa Katikkiro naasiima kiŋŋendeko wawezeyi Magala siina ye Katikkiro tasiima alagira bulagizi nti leero ŋŋenda wa musajja wange Magala ezo ŋŋenda zigula ne bwalinywawo obunywi lwendo lw'amazzi nange ndiwandiikirwako nti Magala yakyaza Katikkiro mu makanza wangi katukusabire temunsabira taata leka tukusabire temunsabira kyogamba onsabira gwe ebiro by'oyagala byagwayo tale se kubaana bosabira nina ne byotoyina tonna bifuna kati munsabira katukusabire temunsabira katonda baana abanga ayagala kubanze manyaya akulanga bwala ajja kujja nobuba tosabi bimeka byonafuna nga sinnakula bagwa ayagala okunsabira bana kigambo kusaba kitabula omuntu anti weerimba na wano w'otudde tewasaba kubeerawo nti kansabe ne hii mpaki oyo egenda nagiteekawo bbiri kumi giiyo kino kidaala nakikola
Bwendi funu omusajja nga mugagga nnya ayagala abantu abajja okunkyalira abako kasita tebasukka basatu. Wano bwe nabategeke. Tosinga ogula ttenti. Ipangisa ttenti. Abantu balina kubeera mu kanaka. Basatu era nze ntuula wano omuko wali mwannyina wali ne muganda wa. Kano bwe nabategeke. Naye okimanyi nti kalungi osinga ekidaala kumu waliwo yajja yakatambaya nti atuuyanye. Naye nze njagala omala eddakiika kkumi ng'otudde wali. Ndomala eddakiika kkumi zokka. Waba Munju ayigendako wali. Kati omuntu apulaaninga bw'ati. Nentegeka kano. Nyinza okugamba nti nekakutuma. Naye ssebo kaka atunula wabi. Kati yadala mu ntaana. Ntaana ye yatunula muko. Wako kaide emizige emiryango esatu ntana ye ino guma ogutunudde muno kosike katunudde muyo naye olidde obulabo obuliwo bulidde taata tumaze we saba bit n'ekitundu waje yakatambala yeisegeza ono tewasibira okubira bantu bangi ku mikolo basatu baba konjagala basatu wasuka wao abala afuna wabaleka ate nanze sikuba mwana wange nekuba luwombo lwa nkoko oba ononye muntu mpa ssente mutambule mugenda abako babafumbira oluwombo nago batwala mu binzi abaana bange balungi omutwalanga bwomusanze kikuweerako mmere abo ababi be bagabirako empombo z'enkoko bamujjukira nze wange simugabirako musingo bw'oyagala otwala muntu nga bwe wamusanga akutte tulya mmere omuloka omukwane nga bwe tutuuse nga ali ati nyama ani omugo ate ogenda kusiiba wano enjala ekuluma oba ononye mukazi tuula wano nga bw'ayambala kugende ate kyeddala kumala kufumbira nenda sewo penga tujale tunywa omubisi ne tukolera buli kimulo omuko kye kibaawo kakati mwe mumujja mbawo olumu nga mikwano gyange naye omuko bw'aba afuuse mukwana gwange naye asobola okuba nga muko buko olumu bunungi mwana waagenda nze sijja kuwa muko mwana muwe na mmere nejo era ateekateeka okunkyalira yamanye teri mmere naye bannange otera okwera bulletinga mu about the issue ensonga byebiki ebyoluza osobola okugaziyamu ku ensonga nebagitegeera ekyo ekigendererwakyo wakituula n'okifumintiriza nga kiri ki ekyobutaba bakomere abaana bange balungi kati ndaba bwe mbateekako ekiraba kati gwe kagwe olw'okuba ettooka eddungi nnyo ne bwe liba n'ebiwagwa ebyo tebaligattako ddala ewera enkota naye kikayinja olw'okuba mubi mubateme enkota ssatu ne bwe ziba nnene zitabateekako obutono kaakati nze owange olw'okuba nga babalungi omutwala nga bw'omusanze sikuweereko mmere bajja kunyumirwa ki ekibagaana okunyumirwa omanye kiva mu lugezigezi muntu kuba namagezi gasinga banne era olwagambanga nti olwo lusirusiru ng'omanya anaatera okugwa eddalu omanyi olugezigezi kitiibwa abatamanyi balowooza kivumo ye muntu akusinga amagezi kale katubasiibulire wano bannange Sabasajja Kabaka kulwakalwana ensi yange Uganda takumira mpera abakuumira